Tetekade. Wanjima mikandi. Myenyo nawe baby. Leka nawe gwasinze okunyuma. Leba. Ne obudde butukutte banayi. Gira twangwe tugende tukole. Oh my God. Jamuli. Mami kandi. Yes honey. Obudde bugenze. Oh God. Laba. Nage tambula newulira. Ede muntu alasawo go wazze naye. Akulesa sawo go wazze naye nogamba banna. Obanna tomede butomezi. Oba gwendi naye motofu. Ebone ngonyumye nnyo. Bibi gwo bikola. Omanyi teri kinyuma. Nga kuba na mukazi nga mulungi bwati. Nga yambadde nanyuma bwati. Nga gwa muteeka mu sente. Ate teri kikuba nchukwe nga kuba na mukazi nga mulungi bwati ayambadde anyumye bwati nga ffe tumukuteera mu sente. Kyobala baby. Nenge tambula ne matira. Nga neewulira nti mukyala Johnson. Hadi tambulira munange. Abalina enkutuli ebiyidde. Tambulira munsi. Nzije. Tyangudabe. Bananga abakyala be makinde temunkwata mulisa. Tugende. Nzije. Tyanguda. Wabula nnumya. Munsasire nsula bubi. Nine maali. Honey. Wanji. Niyo kimanyi nti nkwagala nnyo. Olina eddoboozi eryo. Baby, I love you. Wanji. Leka nsooke nkubuuzeemu. Mama. Kikyati. Leka totandika. Leka kiki. Wanji. Bampekeko. Kati awo obadde ki? Owulira kyokka kyoyagala? Tyanjagala. Bwe kiba kyekikutereeza ate gw'oyagala oba ofaaki oteekawo. Nibadde nsaagamu. Leka nsooke nkubuuzeemu. Okola ki mu ddwaliro wano? Kakati omanyi tutuula n'ezo bizinesi ez'enjawulo. Omuntu osobola okutambulamu n'oba nti ozza okumiitinga abantu abalala. Okitegedde? Bwe kiteekeddwa okuba. Era mu ddwaliro. Kati nandiba miitinzeewa. Tenkubulire. Anti. Naye nnyina okugenda okukola naawe. Tyangu naawe. Anti. Abala bannange. Si katego. Nabossa. Nagano kujja mu ddwaliro. Owulidde? Nagamba kyangu nga waliwo ekizibu nga waliwo afudde oba ofumanyanga nga waliwo afudde sigwe. Nekugamba ate bwe kiba tekyebeereka. Bw'ojja wano togeza n'ompita maama. Owulidde? Tagala kiwuliza. Nagamba mpita baaba bw'obozze wano. Kuba lino ebbeere lyange erinninga omutima gw'embogo. Teriyonsangako. Siyonsanga. Omwami gwe nnina wano. Tamanyi nti nnina omwana. Owulidde? Tofaayo. Njakuyita ndi baabawo. Nabossa. Ngambye mpita baaba gwanzirako. Ati gwe onzirako era. Naye oba kano akasigo bannaye kaabaaki. Akasigo gwe. Ngambye gwanzirako mpita baaba. Kale baaba owange. Kati simanyi na kyakuleese wano. Kakati. Wanze kuba ofulume saagala nakulabako. Ekiri bwekiti. Ekibadde kindeese. Badde nvuze n'omwami tukuleetera akasente ka ssekukulu. Naye olabika tokaagala kaŋŋende baaba. Maama kanalulungi k'ekyampisi jangu. Jangu ka maama. Ebyo by'osookanga.
nasisooka kuyomba otukiranga nina byenkuleetedde nezikaalamuko owulidde owange obadde ngobya jangu kanyabo akalungi kalabe kati ati mbadde nkunnyonnyodde nti ekindeese kuleetera kasente ka Ssekukkulu kati kampe ati kati omwami kamuleete akakuwe ate omwami yakalina owange mulese wano kale muleete owange mwami bannange tasooka kunnyombya mu kifo ky'okusookera ku ssente mwami ate asooka kunnyombya owulidde omwana oyo bannange kati owange anampulira ono ajja baaba ate omuleete omwami kati bwajja nkuyita ogambye nti ndi baabawo yabimanya abimanya owulidde naye wano mpolampola mwami genda omuleete abange akyeyamba ndowooza kozaayo bye tobyogerera wano oba kano akasigo nakazaala nkoze ntya owange maama w'abaaba nti wuuno ate ogambye nti oli baaba wange tosinika bunyo taata munange ensonyiwa nti mbadde ku mulimu kitegeerekeka temwantegeezezza neetereeze tubadde tuze Nabossa yandiisa amangu badde munnyonnyodde nti tumuleetedde akasente ka Ssekukkulu taata neyanze ebimu nno tubirese mu mmotoka ndowooza tugenda bikimabu babireetere ddala owange kwebale taata tobalanja kwebalira abange muko onoosonyiwa taata nti eyesitukidde tanywa matabangufu engeri gye zaayise eri mu miryango giri ne zituuka eno obuko bwaweddeko kati nja kubunaaba n'akasappuuni taata naye kati kakati ndowooza ne wetweyuna ekkubo abadde agenda kulima ku bijja nedda kasooke nteeke bino oba oliawo anaayongera nabiri binansanga ebyomummotoka tugenda bireeta ebyomummotoka mugenda bireete kambirinde eno kambirindire ddala sokojiwa lwaki tewaŋŋambye nembantu bwe mbanzijeno oyo wali maama nti tulina okukola enteekateeka ennungi atofaayo omukazi oyo yakulira omulungi ku mukene omukazi yenna omuteeketeeke ayina okuba nti akola enteekateeka otegedde ye baaba kati njagala tuteeketeeka okutuwase emikolo gibeerewo era ekyokumpasa nga bwe nakugamba nti olina okulima ebijja byewaffe bwe bulombolombo bwewammwe bwe busooka basezi kulima bijja abange nze ndaba obubi kikya